Nyumbaga kusajja kuno nefunga mumpakanya uyu nabi atugambye nti sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum tagenda kufuna kukkiriza omumumwe mpaka nga yagaliza muganda we kyeyagaliza kuyinza okweyagaliza okuswala kati lwaki muno omusaasaanya ng'agudde mu kigezo aina kaaseereddemu kamera ne zijja zimulasa n'okagwako n'okasaasaanya mu zigurupu ezitagambika tonnakalaba kankakuteereko okalabe zijja kukunnyonnyola ojja kulooza nnimba zikankakuweereze ininga kali mu gurupu nnyingi so nga wandibadde musaali mu kugwa deleetinga wandibadde musaali mu kkubira akapositinzi akajeyo haqiqatul iman oli omugambogee nti gundi yaguzeyo emmotoka ng'agijja wampozi nga ssente yabyenzibe oyo azijja kuguyo nga bwomulaba nga lwaki tasobola kugigula ekyo nabbi kyatugamba nti haqiqatul iman mu mutima muli bwebeeramu kyoweyagaliza kyoyagaliza musiraamu munna olaba bagamba oluganda olw'obusiraamu ate waliwo n'olw'omusaayi waliwo nno n'abamu nga n'olw'omusaayi brother we yennyini sisita we tomwagaliza kalungi ajja zitowe mu famire balowooza nti yansinga naye nga bayonka ku bbeera eri tamwagaliza akulaakulane mu famire oyagala obeeremu weka nga gwalina kukasente abalala bonna bafukamira gubwo olwo haqiqatul imaani eririddawo bamanya nti afunye kino kirabika bafere alabika babba bobbi nabantu abo babba asobola ozikola la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi tagenda kufuna haqiqatul imaani mu kifuba kyaffe mubeeramu imaani ez'ekiwaanyi nyingi mubeeramu imaani ez'obulimba nyingi naye kyebayita haqiqatul iman obukkiriza obwannamaddala munno bw'afuna ekinyiga nawe kikunyiga era muli munda mu mutima owuliramu obulumi kiibambi naye bw'owuliranga nti musiraamu munno afunye ekinyiga muli mu mutima n'owuliramu essanyu wadde tweyolesezza manya mu mutima omu temunakuyingiramu imaani eyannamaddala kubanga imaani eyannamaddala ereeta bulumi era ekuleetera omusabira noba tulina buyambi bwogenda muyamba ng'obwa kaashi kubanga abasinga situlina ga nti saba allah tabaraka wataala muganda waffe amutaase ekyo kimala tusaba allah tabaraka wataala muganda waffe amugye mu kigezo ekyo oba okoze nnyo naye oli bwamanya nti musiraamu munnaffe afunye ekigezo kyafunye akati kayige amampaati ago yabadde alina so nga n'olusiana namampaati bwe tumaliriza nno ate ero ne tuuka tugamba nti tuli ku sunna za nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe tumaliriza ne tugamba tuli ku nkola y'abatusooka w'abalongoofu nga musiraamu munno gw'osala naye kennyini mu masigiti toyana kumuwa salaamu toyagala omulabe ng'ayinayo akalungi konna bw'afuna ekigezo kyonna mu bizibu osanyuka bw'afuna akalungi onakuwala olwo ukhuwatul isilaamu oluganda lw'obusiraamu luluwa allah lwatugamba nti innama al mu'minuuna ikhwa faaslihu baina akhawaikum abakkiriza mazima ddala abakkiriza baluganda baluganda mu byonna mu bizibu bibanyiga bonna lumu mu ssanyu bibasanyusa bonna lumu naye mu bizibu ate abalala basanyuka busanyusa oba ofunye ebizibu bamanaga nti oli muganda w'omusiraamu mu ssanyu ng'ofunye ekisanyusa ate yina anyiga bunyiizi bakyafunye ekyo oluganda lw'obusiraamu lutandikira mu mutima gwo kasita owulira ng'olina akantu konna mu mutima ak'essanyu ng'ate munnaafunye ekigezo kya nnaku tewali haqiqatul iman
إبراهيم النخعي يلي ممني بمتانك إبراهيم النخعي يلي مساجة ميراكا بغداد نيكا نغلو كميما بيغا جيتو لازيكات يلي مساجة مكوكونيو نادمو ديبارتمنت يا حديث إبراهيم النخعي يلي ندرس يامان وكان أعور العين يلي وطولو يلي نرسوليم بميتا أعورو الأعور أبين رسولهم الأعمى أبين زادي وطلبة أتي يزادي وانغ ألبا نغزبا بميتا كفيف الكفيف يزادي وانغ ألبا دين نغزبا ويتا كفيف أتي أعمى يبا يزادي وطلبة مطلب الأعور أبين رسولهم الأعمش abali ba mukatini orusa bila short sighted densi over long ngabwe abasungu byawula bamita a amash ala ba mukatini twayo grant ya nasoma yili mwino oyina kusoka kugunza arabic language nga iyo language oyina kusoka kujikuba kuba no kisesebula at least 60% ekitali ekitwintu na jobiraza kati nuzura kuna bi family ya bamuzibe eyo na family eliyeji fetuchimanyi nti al-a'ma ya talaba al-a'ma yezali bwanga talaba yezali bwanga alaba ni wabawe byagwa oba bulwadde oba ntalo masu ni gakosibwa ni gaziba al-kafifu bil-kaf bamtakafif aba yaziba amaso sibo la tukingirize byo nebyo Ibrahim an-Nakhai kana a'waru al-ayn yali muzibe nga talaba yali watulu nga talaba niru mwali mu Baghdad agenda kusalati dhuhr asango mukubayizibe nga ye kafifu kafifu tumwogedde kati sijja mubivonula nazo bitangaza Ibrahim an-Nakhai a'waru asango muyizi nga kafifu namuwasalamu najiddamu kafifu namubuuza nti wa ogenda ku masjidi tye niye obudde buweddeyo dhuhuri esembedde kafifu namugamba nti nyamba onkwate ku mukono kubanga guno omugo gw'ensimba ntambula mpola sikulanga ngwa mu binnya kati nkwata ku mukono sulo kwanguwa tusange dhuhuri namukwata ne batambula ne bayita ku bantu kagrupu k'abantu ne bayita Salele chidi wano. Ona inalimu atalontalina. Guhajaba gide. Kati Ibrahim an-Nakhai owe tulu. Naba ulira. Namga anti uchimanyi nti baganda fitugenda bokeso muliru. Chate tutia. Anti baganda tugea. Wetuna atukira kumuzikiti. Ngapanji bafunye mazambi. Kankute. Namga anti mnangibu ontangi ngenda kuba slow. Mala kusimba kagumbuli watirichi nyanyo kenteke wechi gede. Owe bali bafune mazambi, mazambi bagafune. Fetu batumye otugeya. Namusumira hadithi eno. Jensumira omwoyo gwange. N'ogugwo. Ibrahim an-Nakhai. Aine lisolimu. Agambo oli atalina nti ngenda kuta. Wono otukira. Okusinga okufunyisa abantu emisango. Bagenda tugeya. Ona masuke gombiri ligaziba atona inalimu kati ko nani ayamba munne na ayamba yinyi asana kuyambibwa ineri batugeya bafuna emisango oli amuganti baba bafuna emisango fetu batumi batugeye kwe kumusomera hadithi nti la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi tagenda kufuna haqiqatul iman ku mutima imani yanna madda mpaka ngayagaliza muganda wiche yagaliza lwaki yagaliza bali bafuna mazambi go tugeya kankute bali metugeya bawono omuliro nafe tuguone era ya muta namuganja kusanga salatu jamaa ngewedde nti wakiri egwe ninga bantu bafunye mazambi awe baita salaf salihin abar sofa walongofu alwanira ne bali abadda bali mekufuna mazambi alwana ne bali banne baganda be
bafune ebirungi naye byayagala bafune ejjana efe Facebook eyo ni WhatsApp groups zakwegendereza byetupositinga waliwo byopositinga ng'okkakkanya musiramu munno waliwo byopositinga ng'oleeta fitina mu umma إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الحياة الدنيا والآخرة الله تقام القرآن الكريم نفاقلو كساسانيا إليوغون نفهم بكريزا وليم السلام من ومتدكي شينتو بمتين بي فيسبوك واتساب ناوي نو ساسانيا تنو يونجرا يو Allah genti baina ibonezi ebiruma ku dunia na akhira. Musilamu munno muganda wo bamutimbi bamukute simanyi n'enjaga basimanyi bamukute n'omwenge ebimu byakuwaayira ebimu bistaginge gwe n'osaasaanya n'otimba eno n'otimba eri n'opositinga eno n'opositinga eri nassaako ne sente emubizizi eyongere ateekamu sente kusaasaanya muganda we. Nisongeza kwegendereza. Hakikatul iman. Oli omugambo obugenda nti munnaffe yaguze ploti ya milioni kumi. Yagiguze nti nkukakasa tasobola kugizimbamu. Nkusiba. Tanina wagenda kuzijja. Kale tu obusungu obugyewo. Nkusiba tagenda kufuna zizimbamu. Guteeka waabiri. Obusungu obugyewo. Munafa alhamdulillah la yamusa wasiza na paka sana kule ya kaparuti. Kamilioni kumi. Alhamdulillah. Tumukaze Allah tumusabiri. Hakinde maso. Ne uwa. Akula gira unte tisipuka. Bangaliriza. Na ganti kakati ate. Zindi kukula kukula ya Nabi Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Silamu. Tuino mutima mbiku bagina firusana na bujama. Gwasala naye nyini muzikiti gwe gumu kana kubasala bonna tayira mu wasala. Gwasala naye muzikiti mwe nyini basala bonna eswala tandu kana ku agasi musira. Ebintu tubitegeera tutya? Tugulewo emitima. Longosa omutima gwo. Ekimu kubiraga haqiqatul iman o imani yanama ddala ku mutima. Kwe kubanga tuina kantu konna kachafu ku mutima ku muganda we. Tolina kanna kantu kachafu ku muganda we. Oba omusinza ssente oba akusinza omwagaza kimuleke. Naye buli kaseera obutonde bw'omwana Adamu yatondebwa nga tayagala obutonde bwe tayagala kulowooleza kirungi. Ye okulabirako ffenna bali wano tulina basisters baffe. Ffenna Tibatu za Afrika. Na watani ba sister. Ulusi mwale wa brother wo. Wa sister wo. No tambula na imu moto kaniba kusanga. Ninga mchala we mumanyi usi mchala we. Aloze chintwechi. Aloze achi. Obo mkasa amulaza. Obo wakinda muroji. Luwashu looza agonte alabika. Baruganda. Ako koka foka looza ako. Nusango musilamu walika mkazikiza kani. Mkaba yimi nida wano mchara. Aloze echi. Luhuza akonte alizo kwa ni sengawe. Ubaba mama be. Ubaba andaba sister be. Na ya aloze echi. Yebada gano katilo wala vika wakuru. Wabutonde umana adamu. Negative side. Zokaza aloza. Negative. Nabi atugamba sallallahu alayhi wa sallama vannu bil mu'minina khair abakkirize balowoleza ebirungi naddala omuntu yenna nga amanyikiddwa mu kwetegereza eddiini ye kugikwata butiribiri kwetegereza kanu solatul jamaa hijabu kwegendereza oyo tumala nga gamulowoleza kibi munonyeze safe site aleka mwana wa sister we Tinga yamba debu bi. Kusawa zineze kaungezi. Reka mtuwala ko. Mwanuwa brother we. Oba sister weke njini. Waka hivu naba sister wa fibana dini. Vili hao. Na. Osangu ate sheikh wa Fatsume. So wama njimu yirimu. Ngata muda ko. Nga sibi alina ko.
Imam Shafi n'atugamba omuntu yenna omusimu w'eddiini nga kimanyikiddwa mu sosayete ye nti agezaako okwekuma eddiini ne bwemusanga nga bunya omwenge gamba nti bagumuyiridde kuba nakyo kisoboka. Niwabanga bwayogera bw'ati olusu luva mu kamanga lwa mwenge munoonyeze safe site bamuyitidde muyire. So ekiraga nti amya nze kennyini namusanga gumuwunyako ne njogera naye nga gumufutuka mukama oba mulowooleze nti waliwo ebiragala byanywedde ebya habo byebiwunya ng'omwenge naye nga tomuwadde eyo. Naye mu butonde bw'omwana Adamu olaba akulengera bulengezi eri n'akuweera yaawo wennyini buti ataaka akawoowo havannu bilmuminiina khayr abantu abakkiriza abafayo ku ddiini yaabwe bw'obanga omusanze ng'alina kyonna ky'otategedde bulungi munoonyeze sayidi eri seefu gye bamusa. Oyo wadde omukyala yambadde bubi sisitawe so si nti bagenda mu loogi ye walifa aba wali mu kulaba mu mmotoka n'omukyala basuka ne bamukanulira masi uwe basi uwe katulabe nedda owe mutinitini ate ndabona omunene ngesimu zivayo gwe salamu aleikum seekawa mwe tumulabye wano kyokakasa nti e noloka mulimu omukyala naye ayambadde bubi webalagawa gyebunazibira ebala yamanyi kati ng'agenda anyumiza banne naye oba ani anayingira ejjana te seekawa mwe tumulabye wano nene tusaba Allah atusaasire. Omuntu yenna ng'amanyikiddwa nti agezaako okufa ku ddiini ogirabirira bw'oba omusanze mu mbeera nga tokitegedde noonya w'omuteeke watuufu bwe bikulema muveeko okuggyako eyeyayambula edda kubanga waliwo abamu ng'ayi talina amanyikiddwa mutamiivu n'ensi yonna ekimanyi anywa n'ensi yonna ekimanyi ye agula banneekolera gyange era gabuge nti yali tumumanyi ez'embeera zeezo naye amanyikiddwa nti munaddiini nabbi atugamba sallallahu alaihi wasallama man satara musiliman satarahu llahu yauma alqiyama oyo yenna abikkirira omusiraamu omusiraamu gwagamba okubikkirira yo gwe twogeddeko amanyikiddwa nti munaddiini n'obaako embeera gy'omusanze mubikkirire ne allah naawe ajja kukubikkirira ku yauma alqiyama. Hadithi eno eraga haqiqatu liman maliriza ne hadithi eno nga nkulaga nti owuliranga nga musiraamu munna afunye ekinakuwaza n'otamunakuwalirako n'owulira buwuliza essanyu muli mu mutima manya tyokyalina okunoonya haqiqatu liman. Bw'owuliranga musiraamu munno nga afunye ekisanyusa baguze ennyumba alhamdulillah bafunye hijja alhamdulillah adamunya visa ye europe yagifunye gwe ati n'owulira nga onakuwadde bunakuwazi ku mutima manya tonafuna haqiqatu liman kubanga alina haqiqatu liman asanyuka ne basiraamu banne nga basanyuse n'anakuwala nga bafunye ekinakuwaza. Ekiba kya ssanyu tutambula nabo, ekiba kya nnaku tutambula nabo, naye ffe olubeerera tubeera opoziti bwafuna ekyennaku ffe ate tusanyuka busanyusa, bwafuna ekyessanyu nga tumwogerera yazijjaewo ayika nabakuba abantu obukumbi. Kati bwe omuntu niyo yazijjawo ezigula emmotoka tegedde okuba alina bye yabbye kati bwe tubaffe yabbye omuwarabu bwe tubeera ffe ffe bwe tuwola abantu ssente bazizza waliwo yaŋŋamba nali mumanja ku ssente we naŋŋa nti mwe mugenda eyo mubawarabu babawa ssente zaffe muzituleetere nemuze temuzituusa ne mugamba nti nga baliriddawa bali awo ku sipiriti obasanga busanze bazikuwa nanga sinza zikuddiza sente mmeka ze bakuwaddewo zituleetere wano muzeesigaliza kati sigenda kusasula nemugamba nti kankusabire allah lumuna wakutwaleyo obasange ku sitriiti nga bazigaba tebaliiyo naye bwalaba oyina kyobakoze nti ateekeddwa alina kubanga alina omuwarabu gwe yakoze ki kati gweba omutunira gwoti azijjawo. Haqiqatu liman musiraamu munna afunye ekyessanyu tuba naye musanyu afunye ekinyiga tuba naye mu kanyigo so si ate kwewunzika eyo gye bayita haqiqatu liman. Wabarakallahu fikum wajazakumullahu khair. Akadde akasigadde insha allah katukagendemuko mu
مبيبوزو إن شاء الله تعالى. نعم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. People who have bad hearts, envy, and hypocrisy, were they created with them by Allah, or they just adopted them in life as they grow? Ensalwa, fitina, obutagaliza, enge, twatondebwa nabyo mu bitulimu. Era tebirina buzibu. Obuzibu buvaawa ng'obitadde mu nkola. Fina tulina ensalwa. Yashura Allah tugambye wa min sharri hasidin idha hasada. Ayi Allah, ntaasa ku bantu abalina ensalwa bwe baba nga bajinkwatiddwa kubanga buli omu alina ensalwa. Ensalwa teva mu bintu bingi. Obutonde bw'omwana Adamu tayagala muntu gubenkana kumusinga oba gwasinga. Singa bakuleetera n'omusajja ngaalina emyaka 9 ne bamuyimiriza wano nga bagamba nti oyo mulaba nti eri sitriiti yonna yonna yiye ebizimbe ebiriko bibye toyinza mukwatibwa nsalwa. Ogabuga nti emyaka gyakoledde kyekyo nange wentukira mu gigye nja kuba mbirina. Naye singa bakulaga gw'omwenkana wapi baba bantu abo ng'azijjawa ndaba nga bali mu myaka gyegimu n'oyo nti tekisoboka. Oba ne bakulaga nga muto ku ggwe bana bagenda mu Illuminati abo oyo Illuminati oyo takkiriza omwanadamu naye bw'omulaga omusajja omuzeeyi tyali myaka 9 byonna ebizimbe bibye bambi baapakasadde abo naffe tujja kuzikola awo takwatibwa nsalwa. Obutonde bw'omwanadamu bwatyo twenkana ndaba nga musinga oyo musinga n'emyaka nga 10 yabijjawa kisoboka okubanga mwenkana obanga musingana oba okumusinga si kye kikulu kati ye ensaalwa yatondebwamu mwetuli. Era bannange ensaalwa kye kimu ku birwadde bye tulina okujjanjaba buli kanaku. Buli kanaku olina okwerwanako n'ebirwadde bibiri. Ekisooka ensaalwa, ekyokubiri kiburu okwekuza. Ebyo birwadde buvairaasi buli kaseera bulumba omutima buli kanaku. Bw'otafaayo kuteeka mu ddoozi bujja kugulya. Ensaalwa okwekuza. Birwadde buli kaseera bituliraanye ku mutima essaawa yonna kiri omutima gwo. N'okwatibwa banne ensaalwa oba okwekuza bonna bonze mbasinga. Kali gwendagaawo omu anenkana mundagaawo. Eyo kibulwa ate. Ne bw'ekibeera nga mu reality gw'otusinga tulina kifiiringa. Ne bw'ekibanga mu butuufu. Gwate nabbi sallallahu alayhi wa sallama Uthman ibn Affan yandi badde ayingira ne yeewumbako. Nabbi sallallahu alayhi wa sallama lumu atudde mu masjidi e Madina alannamye yeesigamye ekisenge. Abubakar Siddiq n'ayingira assalamu alaikum alaikum salam. Umar ibn al-Khattabi n'ayingira assalamu alaikum alaikum salam. Nga teyenyeenya. Uthman ibn Affan radiyallahu n'ayinga nga assalamu alaikum. N'asooka azinga amagulu nava ku kisenge wa alaikum salam wa rahmatullah. Kati washabu bedda bali mu musikiti bedda bamutunuulira kubanga tebaamujjanga ku liiso balina omuyigako buli kaseera. Nibamugamba nti ya rasulallah bumba kali yayingidde wano ne bumaali tiwali kyabaddewo naye muzeeyi Sumaani bw'atuuse n'agamba nti abange nze sikwatibwa mukulu nga ne bamalayika sikwatibwa nsonyi omwami nga ne bamalayika mukwatibwa nsonyi. Muddemu salaamu nga nannamye. Muddemu salaamu nga ngudde eri neyesigami. Naye nga Osumani asinga nabbi ekitiibwa. Awinza okiyisa mukamu. Wookiyisiza mukamu oba ovudde mu busiraamu. Nti Uthman ibn Affan radiyallahu anhu wa bbeeyi okusinga nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam oba bweru. Yamala kuweta magulu n'atuula bulungi n'avaayo gye yali yeesigamye n'addamu salaamu. Songa mu butuufu nabbi sallallahu alayhi wa sallama wakitiibwa. Tekisaana kunnyonnyola ku Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, tekisaana kunnyonnyola, ekyo kimanyikiddwa.
Na ye emitima jaffe gyatondebwa nga bwe gityo mulimu fitina obutaagaliza enkwe ensalwa n'agalwaddelwadde gangi gali awo ag'okwegendereza. Eddagala erisookerwako mu kujjanjaba ebirwadde ebyo siima Allah kyakuwadde ekimala. Allah yawadde oyo emmoloka ya miliyoni 10 eyampadde nze y'abiri era ndaba manyi kimala niye butasiima kikirwakyo yavuga ebyo nze nvuga gano kijja kitya kasita otandika ebyo omutima gugenda kulwalira ddala. Kyaba tugamba nti fi qulubihim maradun fazadahum llahu marada, agatima galimu ebirwadde emitima gijjuddemu galwadde. Endwadde z'emitima Allah zayogerako si za Heart Institute emulago. Ofundangako n'ekirwadde ky'omutima nga kiyitaga Heart Institute emulago okusinga ebirwadde by'amazambi, kubanga ebirwadde by'amazambi bibi nnyo. Bakutwala ng'emulago ne bateekamu obuwaya n'obuseke nga tolwadde nsaalwa, tolwadde kibbulu kwekuza. Ku lwaki bino ebirwadde bya Heart Institute wano emulago n'ebuyindi olunaku lwofa tebigenda kuddayo kukuluma? Naye endwadde z'amazambi zikuluma mu dduniya ne zikkubya emigo mu ntaana ku yaumul qiyama ne zikuzaalira ebizibu mbi nnyo okusinga endwadde za Heart Institute lwofa lweziwona. Mu kabuli tezikulumirayo ne ku yaumul qiyama tezigenda kukwatako. Nti omuntu waffe yafa ng'omulwadde wa mutima kati aliyo mu ntaana era gumuluma? Naye endwadde z'amazambi ku mutima tozireka ogenda nazo mu ntaana endwadde ezo? Kati ebyo enkwe ensaalwa byonna ebyo birwadde ffenna tuba nabyo naye kwerwanako kubijjanjaba. Mu bimu ku byanneewuunyisa, abakyasinze okubeera n'ensaalwa mu nsi yonna be basomi bayirimu. Kigambo kyewuunyisa nnyo, bankwata Qur'an, nkwata hadithi, be bakabaka b'ensaalwa mu nsi yonna. Era b'olina okweraliikirira ennyo ku by'ensaalwa abo. Abantu bangi abalina ensaalwa naye abo be bakabaka baayo. Mu Isra'iliyat eya nabi Nabiyullah Isa alayhi salam, Isra'iliyat ziba mboozi zaali mbabanu Isra'ili bazinyumya. Tezijja kubaako na muntu na magulu naye nabi yatukizo zinyumya. Tugendera awo kubanga mulimu ebyewunjisa bingi n'ebyokuyiga. Atugamba Nabi Isa alayhi salam yali atambula mu ddungu n'asanga shaitaan ng'eyetisa agasawo naye nga ganene gajimenyayo naye tuyanye. Naye nga kuliko ogusawo ogunene nnyo. Namubuuza buli nsawo buliemu kati namubuuza naye ate nenene nnyo kiki nti mulimu nsaalwa ngenda mu katale kutunda. Nti ogenda kuguza baani ensaalwa? Bamasheikh. Ti nga nnyingi nnyo nti bagenda kuyomba emmali temala oli sento. Tegenda bamala banyombesi. Bamasheikh. Bampata Qur'an, nsoma hadith, nsoma yirimu, nsoma fiqhi. Biba kyasinze okuba n'ensaalwa kubaani? Kuba masheikhe bannaabwe. Oyo atenda kyamanyi. Oyo lokolo si international oyo. Kati oyo iyo yasoma bwoyo. Sagala bunanka nikumbuza. Nombuuza nti wane, byatuwa byo si bituufu. Nsaalwa, nsaalwa atukingize nsaalwa. Nzikirizibwa okusaba Allah asooke abe mukwano gwange obufumbo then alyoke abumpe. Olubeerera nga tusaba tusooka kwesabira nti oka tusabira bali oba bya duniya oba bya akhira, gwe olina okusooka okweteekayo erinnya lyo bwanula okweteekayo erya muno yenkola entuufu mu sunna za nnabbi sallallahu alaihi wasallam. Unabuuza amazzi ag'okufuna obudhu bwebaga kubamu akadomola akabadde emanju nzikirizibwa okugafunisa obubu? Mu bimu ku bintu by'okwegendereza mu bifo bye tufunira mu buuzo ebyalukale era
Allah wabanga kuwade kasente na kumotuka kwa emiziki teji mtano tambla na mazi agago mumoroka. Kasito chizula nganti ya mazi kakusena tuda mgesiga. Okuja kwa agatapu kusumurula. Nibu uzula nti kakusena baku atako nebabikamu nebasena tuda mgesiga. Kuhanga abantu bafubu yonjo kwa anja ulo. Abamu siba yonjo na katona. Tave manju, emikono javo koze saa, jakwa saa kadomola, atabikamu, nemikono jikendi za dola paka mazi. Nizago njano utagafu nisa uzu nengenda kuduka. Nengula minu wota. Kuhanga tukua galori muramu. Neibado jakuswa kuziko lango olichichi. Ebi higo, mpozi nga muli waka mfamile yogu ni mchala wu. Nika stuo tuka kumuzikiti pabli ikebi, nanka ni sina mpipa voto iwemu. Sina mpipa iwemu. Toda nga yoku gesiga. Gaveko. Iranza kusiga sana mukamu wa wemba sifunye malala. Teka ebi ungo ebi lala, neye mukamu teka gendamu. Kubanga, abantu wafi, abasinga siba yonjo bulungi, nga bave manju. No mkono gendo kwata kadomola, akasena muri yitafaye ujo neji solo kwata niyati wa mlana lyo kanunya sabuni anaabengalo atiba malo kasinyisa matina akasula muri agamazi ekisinga ko bulunja batu zimbire emizikiti tukozisa amazi agatap ngo oli asumula busumuluzi na asenoko sio sikusina na kadomola ebyo kusina na kadomola bisananga muri waka ni mchalo ono bwana ko busatubona. Neka sebi wanga vya mujuzo, toge siganga. Era tuja wenga de nyingi. Nyo, nyo. Evita gambika. Katiko chizulanti, ngatona na kuzulanti akadumla kagenze kwa wansine, kasiwa chizulanti wega towe gali. Toge siganyo. Toge siganyo, mbya uzu. Okuja konga manji. Kuanga abagaba nga manji. Ngojie kubu nubutuwa wafibu nubutono tunonga manji nyo, galba woku banga gono neka. Ni ama tono tunogono neka. Lita angalu kumi plus, agalba woku gono neka. Nika pipa katono kwe kati, tekaweza na lita chikumi, latifine mtu senatuti. Bantu wafesiba yonjo bulungi, yonjo butubulira mudala. Tujia wendwa denyinja hao. Amaza agensi kika, ngabasumula busumuzi tapu. Ni senamu, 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 senamu. Elache ishimu unu kuingida mchigo nga wansi wabisi. Po ingida mchigo mbigo binira febya bie mizikiti butali na chi nga wansi wabisi. Damoto vyeo na mazi akago. Kuwango lenzo kwa ya kumkumudogo kumkumuza uona. Kunuloza nti waise u mazi. Katebio kuroza kubijao iwawa akago uona. Gajio gali. Ulioko jio ogende u. Okwe walinduati. Tukwetago limuramu. Mwemu ganti safety first. Siwa mbiyogela. Edache ishimu mbiyuge vya lukali. Obudomorobo. Weta mwa mazaga sifise. Mwaviziga fise mkadomora. Aba mwa anaba atupe gayika muli. Anaba mfesi ngatega tunya muli. Atuma nyi status za feza. Anja hudomu vya healthy. Kyovula bebisele bisinga. Emiziki teji singo kube mirungi ne uzu tap smurula funa uzu yo vaho genda ne sina mukadomula teka mukano akamba kasala ne kasama nnyo bwe kati anti ati tububba kati abo muziki babu sala tumye kubutwa kati kasamye ko nabwe kati anabe mikono gayika muli twine ndwa deja skin twine ndwa de nyingi ezenja wulo abamu mibiri yawe yili sensitive kantu katuno nyo kwekati wumazio musigo bradley hivyo ne bibi ya kwege ndereza mu kufuna uzu mwifebi orukale mwifebi jude mwa bantu banji bano bayingira bano bafuruma bano bayingira bano bafuruma waba wendu wade nyingi nyo lumutu wale tugenda mu game park ninjiga ichigamba deliver ichigamba afuga zinimoka za tour. Abitwai na uba ibagala kubijigo. Na uga atibutuka kumafuta, ngoicha makubijigo. Na ganti, nginda chama mwusiku. Ni mwemuka ati mwusiku. Na uga ati ati mwusiku, yute baandwadi. Ni imu vili yabijige vya lukari, yuwa vinyo. Mugende mwusiku wa watu waliyoji. Yedaya chama mwusiku, ni ganti, msajia ina point.
kubanga mu biyigo bino by'okumafuta buli ojja inatuukira eyo kakana ngu ojjayo ki ndwadde ate mu nsiko gwe obaosoosewo wekka ate oyinza okuba gw'osembye nayo wallahu ala nam nsaba kumbuulirako nsaba kumbuulirako ku bikwata ku sahaba Abu Hurayra abamu bagamba yali mwavu n'onkupe ng'asula mu mizikiti ate abalala bagamba yali mugagga nsaba kunnambulira obugagga bwa Abi Hurayra amannya ge ye Abdurahman bunu Sakhar Addaus ava mu ssaza ly'e Khaibar wakati wa Khaibar ne Madina walinga Kampala jinja kilometers natuukawo wasibuka Khaibar mantiqa ziraiya ssaza lya bulimi yeryo Allah yayogeraku musiratu hashiri يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار مسؤولة يجب أن يكون متولي خيبر نيبي عليو تمفنا متولي خيبر يملين زويو يجب أن باسيبه أبوان بي ومروتال نايجب المدينة نتولى الشهادة نيجتك أمة يا النبي محمد صلى الله عليه وسلم نابلا يلي وامان ينيوم بونغو Ninga Abi Hurayra munafu magumba mere tukuli nyama lwali utini nnyo radiyallahu anhu yali sahaba mutono nnyo mu nyama ninga obwongo bwe ate bwe bunene megabytes yaina za manyi nnyo nga yatika kuyirimu nyingi yali asula mu masjidi ya nabi sallallahu alaihi wasallam kubanga bamulisi musaza lipya ataina yo bantu be munaku radiyallahu anhu nishimuyamba okuba nti ate yasoma yiri mu nyingi olwokuba yali asula masjidi nga tamisinga darasa neegi anti zonna abeerawo nikimuyamba okuba nti yasoma yiri mu nyingi tagenda mu katale kukola talina mulimu niye oluvannyuma yagaggawala nga nabbi amaze okufa sallallahu alaihi wasallam yagenda mu lutalo n'afuna eminyago n'agaggawala olutalo lwali lugenda okugenda nga nabbi anatera okufa olwali kulembera Usama bin Zayd kwolwo yali agenda era oluvannyuma baasimbula ne bagenda ne bafunayo maali nyingi nalekera okusula mu masjid nabasa n'omukyala radiyallahu anhu wa arda era yaliko amiri we Madina oluvannyuma nga ye amiri akulembera essaza ly'e Madina omulembe gwa Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu Ninga okusooka yali mwavu ng'asula mu masjid kubanga masjidi ya nabi sallallahu alaihi wasallam yali ekola emirimu mingi yali ofiisi ye ng'ate ye masjid nga kye kisulo omusula batambuze abakutusewo ku lugendo transport yampeddeko bunzi byeko sulaawo yali esuza abantu bagenda mu kinaana buli kanaku nga musulamu abantu bagenda mu kinaana bayita ba ahlu safa abamu mu bo nga tebene bakusula abamu bo batambuze nkya njala kweyongerayo kanfuni we neebaka ne mbaamu abamu abaasulangamu olwayirimu naye ng'alina ekewa okusula naye nga tayagala kumisinga ddalasa nga Abdullah ibn Umar mutabani wa Umar ibn al-Khattabi radiyallahu iye yalina ewa kitaawe w'okusula naye ng'ajja n'asula ku masijidi asobole okufuna emikisa gy'okuba mu ddalusi Kati ye Abi Hurayra Abdurrahman ibn Sakhar emunyenye ya umma mu munyenye ezitagambikako y'oluvannyuma yafuna emmaali mu lutalo lw'e Rum. Emmaali evaawa mu ntalo. Olubeerera ewabeerera olutalo ewabeera obugagga ne gye buli eno eyo formula emanyikiddwa. Wano juuzi abadinka bali beekuba amasasi okwemalawo ng'ate bannayuganda bonna beeyiwa eri. Nitubabuuza abanga eri emundu ng'esika bbuka ate sente ziriyo zimanyi gwe bonna nga beeyiwa juba era abaayola ne bakola ki kati baba warabu edda mu kulwana entalo bajjanga balinanga okwewaana n'okweraga mu lutalo omuvubuka yajjanga mu lutalo okulaga nti famire yaabwe engagga nga yeetimbye gold ayambadde necklace ayambadde earring yambadde obukomo
Bano nabavuka bafi bambale ebibaloza bakatandika bikadde. Nnabbi yabisangawo sallallahu alaihi wasallam. Era yabamu batulanga shahada nga muganti ono omukyala nti omusajja tayambala nekiresi giwa omukyala. Ebyo bijimu matu. Ate ekyennaku abaffe bambala fake gold bali bayambalanga pure gold. Kubanga ensi yaite nakwononeka. Bayambalanga pure gold. Kyokola bwe bagendanga mu ntalo, nabbi yali yagamba sallallahu alaihi wasallam nti man qatala qatilan falahu salabuhu. Omuntu gw'obusse mu lutalo emmaali gy'abazze nayo yonna yiiyo. Kati olw'okuba yabeeranga pure gold necklace emu bweti oba ojja kugula n'amaka pure gold va ku bino ebya china ebinaaziemu emirundi nga munaana bagenda okitutuusaako wano nga bakyozizaamu emirundi n'emirundi. Man qatala qatilan yo yenna abasse omuntu nga tuli mu lutalo falahu salabuhu. Assalabu imali y'omulwanyi ensolo, shirdi, ekiso, engoye z'engatto byonna. Salabuhu. Kati gw'oba osse byonna biba bibyo. Kati abihulayira n'afunayo emmaali. Najja Abawarabu bwe baabeeranga mu lutalo byabanga byakweraga. Era nga bavuganya buvuganya, ani asinze okwambala necklaces ennyingi. Ani asinze okwambala ez'ebbeeyi. Bajjanga kweraga mu lutalo. Abatali basiraamu niwe basiraamukanga nga nabbi sallallahu alaihi wasallam abagamba nti ebyo byetadde mu bulago tye byabakyala, byetadde mu matu byabakyala, ku mikono bigere bayambalanga wonna ne ku bigere kubanga kweraga. Kati Abi Hurayra radiyallahu anhu bwatyo nabanga tuluvannyuma nabbi bwe yafa sallallahu alaihi wasallam tiyaddayo kusula masjidi. Nafuna makage ila na wasana mchala na azala na abana. Radhi Allah wa anhu wa arda. Ni ekigambo ekimanyikiddwa ako ekyennaku. Kye kigambo kyeyogeranga. Bamusanga nga atuddawo yeeraliikirira kiki? Agamba nti bannange neeraliikirira lugendo. Olugendo lwe ngendako luwanvu naye entanda yange entono. Ategeeza mawutu. Obweraliikirivu bwange buli ku lugendo luwanvu entanda ntono. Tula safari wa kila tuzadi. Muntana ngina kuangali ibanga dini. Ni intanda jengi isura zangi intono. Kula manzani butono. Ni Abi Hurayra wabayo gedecho fitu ogerechi. Hawiyo Abi Hurayra umusumisa wa umma. Kuanga ya kuwate chisoka mu umma muno. Mkusumisa hadithi za Nabi sallallahu alaihi wasallam. Si mkuzimanya. Kuanga mkuzimanya Abu Bakari number one. Ni Abu Bakari tiyasumisa. Era kizibu nnyo nti ani Abu Bakari Siddiqin radiyallahu anhu mu buwangaazi bwe bwonna yogera hadisi 18 Abu Bakari Siddiq radiyallahu anhu. Abi Hurayra ali mu mitwalo. Tekitegeeza nti yeetazimanyi, yali azimanyi naye teyasomesa. Tekitegeeza nti yeetaagala kusomesa, yali agala okusomesa administration yamuwamba mangu. Kubanga nabbi olwafa bamukwasa entebe sallallahu alaihi wasallam nga yakafa bw'ati. Bwe yayimukanga kuhogerako mu lukuŋŋaana ng'abeera mu byadimiini. Olwa batandisa okuyita bannabbi. Ne tugenda bakolako. Olwa batandisa okugaana okuleeta zaaka. Kati olutalo lw'ejjinja twalumaze tudda ku lw'ejjinja. So Abi Hurayra bwe yafunanga abantu nga yasumulula irimu. Enjawulo mukirabe? Ye tiyafuna nnyo omukisa gw'amadalasa buli lwe yajjanga eri olukuŋŋaana ng'alina okuwa umma kyekivaako kyekiddako, ate bali bo baafuna emikisa mingi nnyo ne beegazaanya mu field. Era bw'obanga ofunye omukisa gw'okusomesa ebya ofiisi bireke, sigali eno ewali amakulu amangi kusinga ebyo. Abalala batwale ofiisi radiyallahu anhu warda. Naam. Unabuza agamba na mukwano gwe muwala naye yasanga eddagala wansi w'enkondo y'ekitanda. Omuwala n'abuuza bbaawe ne yeegaana, kyokka bbaawe yennyini n'abigyawo n'abisula mu toilet. Omuwala yamala n'agenda n'anoba naye nga yali mu halaali, yakola musango oba nedda.
ani de tiyandi nobye tiyandi sose kunoba esoka yafumbira muntu solo kusobya solo kutereza ekyo kuligwe gwali kusoso okulaba embeera ezifanagana bwezityo yandi badde agenda maaso n'okumonitoringa munne alebo baddala alinamu ebintu ebifanagana bwebityo ebya shiriki kubanga kati ate yanobayo kati ate gyatusaba omusajja omulala ati nabo tebafunika naddala ku mulembe guno so nga kisoboka okuba nti yandibadde agumako ne tulaba ki ekiddako tetukisemba kuba nti yanoba mangu ago waliwo ebintu ebijja nga oluusi bijja buzzi ne kigwawo Sheikh Muhammad al-Arif atunyumiza Muhammad al-Arif yomu kubasumisa kati ab'omutawaana mu ggwanga lya Saudi Arabia ab'amaanyi abamanyikiddwa ennyo yali mu biyigo n'asanga omuvubuka nga munywa sigala omu ku bayizi be omuvubuka neyikanga nnyo namuga wallahi sheikhe namuga lwaki tova ku sigala namuga nti okumanya mbivuddeko ne paketi kangikuwe ne layita sigenda kuddayo kunywa sigala kati sheikhe agaana abikwata n'abisa mu kanzu wanatuke wali dastibini abisuulemu n'abyerabira n'agenda mu dalasa aba asomesa nayagala gye yakatambala asimule entuuyo epaketi ya sigala ne layita nebigwawo mu magezi amangu era mu ntegeera ennyangu alahidali duniya si nyangu sheikhe anywa sigala bwe kirina okuba bwe kityo layita ye ne paketi ya sigala ebibuddeyo nebikola ki kati ebyo nabyo bibaawo mu nsi naye n'abannyonnyola nti bannange nasanze omuvubuka ng'alina n'abannyonnyola ekyaliwo naye era abamu abalina emitima emiyaga nti wa yeekaza bwekaza abantu balina amagezigezi kati yeedifendinga naye nga bibaawo bwe bityo wadde nga mulimu babiri gwe tobimanyiiko naye asobola okuba nga kati olwaliwo we tuba n'abantu ne mumuggyako ebyawongo n'obisa mu bbuutu ng'ojja kufuna webisula n'obyerabiramu n'owo omwana ayuze mu mmotoka najja kugula bbuutu kati wallahi bamasika gumwe nabo embuga eziri mu bbuutu ye bwezimanya omuwendo kiti kye twayogedde nti bannu bil mu'minina khair nabbi kyatugamba sallallahu alayhi wa sallam bakkiza mbalowoleze kirungi munoonyezi w'omusse wali seefu so si nti kanono omwana waffe omuwala tumugamba nti yandirinzeeko esooka kwe gusoose oba oliawo byali bizzeewo mu nsobi olit yandibadde alindako ne tumuwayo omukisa omulala munne ne gubanga kale gwakubiri gwakusatu era gye emisango ate togireeta oluusi mwami yagireese nomubuuza nti wakamusanga emeka nti gwe gusoose nemwita omukyala naga wallahi munsonyiweki noga nsooka omuleke nekiri abantu baffe si balina kusoma ddiini kiri awo bintu bikyali bipya katonyiza omusango oyo bakusiramuka bonna bapya bakajje bayiga eswala tulina abayizi baffe wana abamu batugamba nti fethuraya bwe bamala oteeka ebintu ku ssimu kwe kumanya nti hakimu babeera basiraamu naye namalako ne yunivasity nga simanyi nti ndina musiraamu tubeera mu disiko mu kunywa mwenge naye juuzijuuzi wano ndaba ebintu nemanya nti nina okusaala jama kati ebyo byonna tubitunuulira so si nti amangu ago obufumbo busazeemu noba nedda taata si musiraamu naye nze nafuna omusajja musiraamu naye taata yagaana okumpoowa nkole ntya anti era si yakuwowa noonya akuba eŋŋanda z'abalala baliyo abasiraamu bataata bo abalala ba anko bajajja jajja mwami wajja kubeerayo abalala bajja okuwowa oyo niwe wabakkiriza era takuwowa niwe wabakkiriza wabula wabakkiriza nga talina buzibu ti omuwala wange yasiramuka mugenda mumutwala mujeeka tugendawo mu lujja lwa matayo ntukolerawo emikolo naye okuwowa kuli tagaba kubanga oyo si musiraamu tagaba then wekiba kiganye nabbi n'atugamba sallallahu alayhi wa sallama nti fasulutan waliyu man la waliya la then omukulembeze w'obusiraamu abajja mugaba kubanga omukulembeze wa busiraamu yatwala obuvunaanyizibwa bw'oyo atalina amugaba naye nga gye bali mu famire taata tayinza kugaba
kubanga tasoma ddiini yo. Enjala kumaliriza nga tulina Dr. Adam Ssenjala ajja tuwe ebigambo 2-3 tetujja kusoma mukisa guno afundikira eddalusu insha Allah. Simulagira mukama waffe wabula nsaba musabe ajje eddakiika zino zisigadde 5-6 amalirize nazo insha Allah. Wiiki ejja tuddayo mu bulugu Maram gyetwali twatandikako before COVID ne tugiyimiriza nga COVID azze. Wiiki ejja insha Allah lanaba akyatuwadde obuwangaazi tujja kuddamu tutambule n'ekitabo ekyo insha Allah taala. Tafadhal doktor, dakikatain 5 kidha qalil. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، متندع مجد فقاء الله سبحانه وتعالى ثم سبا سوكسا سنين من بكوجتي ونيو نبوة محمد صلى الله عليه وسلم نبا الصحابة بي ناو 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 مقو بي دكتو سور ناكو تلسن كنا بوجتي و الله سبحانه وتعالى تموي بزا إمام شيوني ولو درس إنو إجين دليلا إلي مستمر كوبيدا نغتريجو كنيا kubigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala. Atina mwene tuwe baza ukubela nga mjumbira, ukubela nga musoma eddini. Eddini ya feyo bisilamu kwa ukanako nebidala, tosobula jikola nga tojisomye. Echo kubili, enti seka musasi de okumpita kusawe nunga amalize darasa. Kubanga, nze okumpita darasa inze okubibadde nyumye ngetambu debulu nyabaji tegede. Ate nze nenzija nembagambe ebigambo byange nti omushiri kutasara, omushiri kutasiba, nebachankalana. Kakati sitechiba kirungi okumpita kubudde gamu. Kubanga, darasa obo inze ujichankalanyi zao. Kubanga, nze bibenda mkamuwa kange, omushiri kuwasibida kwele. Omushiri kuwasajida kwele. Mwishiri kubaba fumba aveyo kubibitu. Hakika tanu nebigambe biumbia gara nyoku biogera. Ainia hirizi, aina balungu balete tukolechi ebibi njogera. Aina balungu balete. Kubaba tojia kula dini bili. Tojia kula dini bili wala. Hakika tanu ahlu lhaki la ya tala abu nabidi. Abantu wali kumazima nkula ya wetebaza njina mudi. Imamu Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala bamusibanyo neyo bamusiba umurundi gumu kabako yasemba yo kumusiba kumurembe gwe abali awo abantu bagere bamugamba ati Sheikh Islam Ibn Taymiyyah yalabiddwako mu kitundu w'ekitinga asomesa ng'abantu bakunganye bangi. Omusajja n'atya n'agamba nti oba abakuumi be bamukumpanyiza ne bagenda ne batolosa omusajja n'addayo n'asomesa ebinyiiza abakulembeze n'ebitusumbwa n'amuyita n'agendayo yennyini n'amugamba Ibn Taymiyyah yabangambye walabiseeko mu kitundu w'ekiti n'osomesa. Namugamba nzinze namugaye ye bangaye mu kitundu w'ekiti ng'omuntu bwona ogamba kitundu kyali kyewalako ng'omuntu bwona ogamba embala bakulabyeko embala ng'osomesa era nga bantu bakunganye bangi. Ibn Taymiyyah namugamba nti laallahu jinniyu namugamba eryo lyali kalyadde jinni lyali libeera mu darasa zange lyeryo eryabadde liri eyo ne lisomesa abantu era ne bakuŋŋaana ne balowooza nze lyazze mu kifaananyi kyange.
Kabaka namugamba nti, limaza lam takul malaika. Lwaki togambye oba malaika? Namugamba nti, fa innal malaika, ba malaika ba Allah, la takdhibun, tebalimba. Ba malaika ba Allah tebalimba. Kataba maine bajja mu istimbati ne bagamba Ibn Taymiyyah yali waddembe okwagala okulya amayinja n'amasape. Namugamba yabadde malaika. Zine zaali zitula mu darasa yange. Kati yabadde eyo ng'etuusa ekigambo kyali n'okunsiba otawaanira bwereere. Lwa malaika zisomesa. Naye yamugamba nti eryo jinni kubanga ejinni ekyo kikolwa likisobolera ddala. Ne ligenda mu ne lituula mu kifaananyi kya seeka ne lisomesa. Kati abamanyi bagamba nti anna ahla alhaqi abantu abali ku mazima ab'eddiini entuufu la yatalaabuna biddiini tebazanyisa ddiini. Ibn Taymiyyah yali asobola okwogera ekyo niye tiyakyogera. Nolwekyo omanyi omushiriku ku mirembe egyasooka asinga abantu abamu ababeera mu mizikiti okutegeera mushiriku. Abantu abashiriku Allah tabaraka wa taala be yatumamu ababaka okuva ku mirembe gyonna egyasooka. Ababaka bwe bajjanga babagambanga ekigambo kimu, ajitana linaabuda allaha wahdahu wanadhara ma kana ya'budu aba'una, otujjidde tusinze Katonda omu tuve ku bajjajja baffe bye baali basinza. Ne bagafa itina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin, tuleetere bweterezi kibonerezo bw'oba oyogera mazima. Omwishiri kubata buyategeera muswatu Yunus yagamba nti bamugamba omubaka waabwe ajitana otujjidde litaafikana litalfitana bimana litasurifana litalfitana amma kana ya'budu aba'una, otujje ku bataata baffe bye baali basinza. Ne ku mulembe gwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ne ku mulembe gwa Nabbi Hud, mulembe gwa Nabbi bagamba aja'ala al-alihata ilahan wahida. Muhammad kyategeeza abakatonda bonna be tubaddeko tubaveeko tusigaze omu. Naye omuntu ali wano e Uganda abeera mu muzikiti ye obusiraamu ayagala okubeera nabo naye n'ebibbo by'abalongo akole ki? Kwega mushiriku n'amusinga amagezi. Omushiriku ye yagamba wakkiriza Allah ajitana linaabuda allaha wahda, otujjidde tusinze Allah omu. Mushiriku yayogera ebyo. Wanadhara ma kana ya'budu aba'una, tulekeyo bataata bye baali basinza. Ne bagafa tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin, leeta bulese kibonerezo oba oyogera mazima naye tetugenda kukola shiriki. Abashiriku ne bagana okukola shiriki. Hey, tetugenda kukola shiriki. Tubeere ne rubaali ate tukole shiriki tulete Allah tumusinze ne rubaali waffe. Tetugenda kukola shiriki. Ne bagana okukola shiriki mu shiriki. Naye omusiraamu ali Uganda yalaba nti bisoboka okuba nti musamize mulungi nnyo, amala abalongo, ayabye ennyimbe ng'ate ne muziki kyakola ki? Mbavumye. Olu mbavumye. Abantu bwe batyo bwe bataba. Bali babi bisoboka okukola bibiri. Ng'eno osinza Allah neno mu lubaale obeerayo. Wallahi onakola kimu. Imma kusalawo n'obeera ku biri oba okusalawo n'ojja eno n'obeera musiraamu. Wahila tewali ddiini bbiri ng'omuntu azitambuza omulundi gumu. Baseeka ku tawhidi baawulwamu emiteeko etaano. Baseeka ku tawhidi baawulwamu emiteeko etaano. Omuteeko ogusooka, man la ya'rifu tawhida aslan. Mulimu omuwalimu naye nga tamanyi tawhidi. Man la ya'rifu tawhida aslan. Muwalimu naye tamanyi tawhidi. Tamumanyi. Mulimu omuwalimu omuteeko ogwokubiri, man ya'rifu tawhida ala khilafihi. Mulimu omuwalimu naye nga tawhidi amumanyi kyennyume. Tawhidi yenyini kyategeeza yategeera mu birala. Oyo gye mulimu omuteeko gw'abawalimu. Mulimu omuteeko gw'abawalimu, man ya'rifu tawhida, amanyi tawhida okwawula Allah ne shirki. Wayastahinu bi amrihi, naye nga amuwewula. Kale ne bw'osoma okutubba emu mu mwaka eya shirki tekigaana. Oba mu buwangazi bwe kale emu tekigaana. Yastahinu bi amrihi, oyo muwalimu. Waliwo omuteeko ogwokuna, man ya'rifu tawhida, man ya'rifu tawhid, omusiraamu seeka amanyi tawhid. Wayakhaafu min tamazzuqi l'umma, naye ng'atya abantu okweyuzaamu. Bwenna abagamba bino bajja kukola ki? Bajja kunyiiga, bajja kunvuma, bajja gamba oyo
Oyo muteko jeguli. Atio kubyogera. Waman ya'rifu at-tauhid wa yahkumu bima yastahiquhu. Muteko kusemba ugo gokutano. Bama nyi tauhid. Nibakolachi. Nibakolachi bateko kola. Kubanga abantu nibo bagamba basale bazimbe mizikiti. Ninga bakola shiriki. Obo bakwenya kwenya za. Wabayo mshirikunga. Ngomumanyi. Eh? Mufamili. Wambo lukandalu. Wamuchi. Nafanga woli. Ebya wongo vye. Obisitulanga nobeta nobiteka kumaiti. Boti. Budi anajia. Gatunula kubu hati. Oh, wati wabade. Tasuwa naga inna lillahi wa inna ilaraji. Awabila inna lillahi wa inna ilaraji. Yachi. Obachitalo. Gwosu wole kumula wangabamu tadekaba rongo. Neirizi, nerubari. Ngabamu tadekawa kuruvuto. Bite etela. Nogamba nga chitalo. Awalaba we chitalao. Omufu mishiri kubafawa ba we chitalo. Fakuti adabiru lukawmi lathina dhalamu. Walhamdulillahi rabbi alamin. Mishiri kubafawa gamba alhamdulillahi rabbi alamin. Assalamu alaikum.